Nkwaniriza nnyo achali ko HTV official. Watana ba subscribing o liking elo sharing. Olunaku lwa lero nnaku z'omwezi ziri 16 omwezi ogwa November omwaka 2022. Olunaku lwa lero tukedde na mawulire agentiisa era amawulire agakakasa okufa kwa munnaffe TikToka munnaffe era mukubikye yo munnaffe gwe bayita Kapeesa’S. Kyaddaaki amawulire agakakasa okufa kwe gavuddeyo. Bangi bawakana era ebigambo byayitengana nnyo ku social media nti okufa kwe kwali ku faking nti era baali bali mukola content. Naye olwaleero kyaddaaki omubiri gwe gujjiddwayo mu ddwaliro era nga agenda kutwalibwa mu ggwanga erya Uganda. Kapeesa oba muyite mukulu Musa abadde nga awangalira mu ggwanga erya Saudi Arabia nga gyakakalabiza emirimu gye. Era olunaku lwakya baali bagenze kukyakalamu okwo oba okusanyukamu ku mazzi ng'ali ku ddiga ez'oku mazzi bw'atyo n'agwa mu mazzi era n'afa. Newankubadde abantu abasinga okufa kwe baakubuusabuusa era ebigambo bingi byayitengana. Naye olwaleero enkya y'olunaku olwaleero okufa kwe kukakasiddwa era omubiri gwe gulabiddwako nga gusabikiddwa bulungi nga gujjirwa mu ddwaliro nga kikakasa nti bambi omwana ono obulamu bwe bwo Allah yabutwala dda. Tutwala okusasira kwaffe kwonna eri ababadde bamumanyi mikwano gye bankuba kyeyo bonna kubanga okuviibwako omuntu ng'ono kituwa ebyokuyiga bingi nti we tuba tubalina ebigambo bye twogera twekube kubenga mu mitima kubanga bangi ku bo baali bawakana abantu bangi bawakana kufa kwa Kapeesa nga bagamba nti content famire ye n'erumwa nnyo abantu abamuli ku lusegere ne baluma nnyo abaali bakakasiza nti no kituufu naye abaana ku social media ne bakibrandinga nnyo nga enjogera weegamba. Naye fe nga HTV wamu ne bankuba kyeyo bonna ba TikTokers bannange yonna gye muli tusasire nnyo famire ya muganda waffe era muto waffe abamu mukulu waffe ababadde bakyalabe oba ba girlfriend be nabo tubasaasidde nnyo ko ne kampani gy'abadde akolera kubanga Musa ye ng'omuntu abadde muntu mulungi abadde muntu wa kisa abadde musajja musiraamu nnyo abo bonna babadde akolera babadde akubira ebifaananyi bambi kitalo nnyo kitalo ddala. Era tusaba omwoyo gwe Omukama Katonda agulamuze ekisa era nabo bonna ababadde bawakanya okufa kwe kibawe eky'okuyiga nti okufa tebakuzanyiramu era okufa tebakusaagisa kitalo nnyo kitalo ddala. Omwoyo gw'omugenzi Omukama Katonda agulamuze ekisa. Thank you.
H Property Services bakusoso tuli day estate sempia entekete kokuzama awe maya ku rugudo rwe Masaka kilomita nyazo ka okuva ku main ploti zili futi 5 ku 10 kubukade 13 ne kitundu zoka endaleri na mayumba ku rugudo rwe Hoima kilomita nyazo ko kuva ku main futi 5 ku 10 ku milioni mukaga zoka etakali ya ferio na lya byapa atenga ingudo amazi na masanyalaze bionawe bilira bitegeke bulunje tusange ku ofisi za fe ku Kampala Road ku kizimbe cha E Tower umwali kutane chisenge E06 ubotu kubile kusimu zino wa manga.